Mwana gwe chachi ya gwanga sinna jimaliriza na jimaliza. Antu wano wanangi. Nari njagala kuba baba antu tebakiriza. Ate chachi mnango bloko lechitegeza kusoroza sento. Wadero chimanyi. Mukama yebazibwe. Mulete chimwe chekumi. Naba rwade. Binali ngendo okuddamu ebyo. Ne nti akatonda n'enzijukira mu Ezekiel 13. Katonda abonereza buli efula mugundi. By the way, omuntu efula kyatali. N'olimbira mu linnya lya Katonda natya ne ngamba kanzibe byange. N'embivaako ebyokusabisa abantu. Okulokoka nze nalokoka naye okukiddamu Katonda. Kibako ya Katonda eruma. Oyinza okwesanga kati eddalu likoze eki. So nakireka nti abantu banzikiriza munange nali ngenda kuba benjiri njimanyi. Nasoma Bayibuli emyaka ebiri. Manyi okusaba, manyi okusinza. So chachi yali eyimiriddewo ku musingi oguyina Katonda naye okubabba. Kubanga nali nja kuleetawo abantu bange abalema nga ate si balema. Ekyamagero! Bankuba bukubi kikono, bebekulu yankuba ekikono ekita. Kyesiriyo ejjako sirina kyakukola. Muganange bebekulu, bw'otya ate bange enjala ebalube! Bebekulu yankuba ekikono, siriddamu mumanyira. Bambi sibyogera nkota nneebakangako. Era nga mwagala nnyo ate nga banneetaaga okubaleetera bamalaaya. Bankuba kikono, bebekulu yanyiiga yankuba ekikono mu eriyeeso ne nzikiriza. Yali mukwano gwange naye yankuba ekikono, anti nayogera kadingidi. Yannemesa sente siri nyaguru. Naye kani bandabe guru FC enkwatirayo. Mama FC. KFC FC. SFC. Gundi ki? Social media biki? Special command. Bana bayinza bannange okundeeta. Naye nembyesonyiwa.